Eddy Kenzo ali wamu no mchala ni Lydia Jazmine ne tumubuza nga nga yo waringi close to mukuru Eddy Lisa Musuza na tubana tuganti banange mu federation tubane jam station yezo naita wali songa yo nege na maso atine kirala nze siri rwede kuba mufumbo siri rwede kufumbirwa sano rwesonge bimpu babinji emiri muje na sala wo kubanti nkaringa onte jinzikiriza kutula wansi mu ntandiko kufumbirwa atenga ne mabega ko walako ka video nga line fani fani amnyezeza wakalaba avunde benu ndiwini nwaji ja kubira aba abawagizo obuzindalo agambe ntize bafani bange manyi bwemba kuata era kastaya nsaba haga ne mugamba jangu baby jangu nyweze yeah omwana ya munyweza dala kata musule ne tugambo waye ntai katwalegeri dia Jazmine nganyonyole ngeli fani je yamwi wambagatiramu atena lagambe fani aso kuata na kus na kusike no na enako zinoleta music abantu bali baganda Lydia Jazmine mwembe wabifananya katika bachilabe abata naye munaenze nedda abanjagala bamaintize ndi muyimbi ama vocalists. I have so many songs that people have loved nyimba nyingi kati nate kati ate na sumulude bupia ndio mwali entitled to their own opinions omukwa achogera nachisana ndesegeza nti cha buli omu kajola banze koka njola baba bagize banjagala music wango shekedde yabade agala kumpa hug rakuba nti bambi babade bamusise ne agamba nti bagambe bandeke kuwe hug ngende ne baga mumuleke te bakola chi te bamuleka ko yenange kankunywezi katansule ne ba yabade fan bambi ne kanyo ba fan bange so yeah kasaba ngatankute wabi ah, echo si chibi echo kuyano hagengo muyimbi wo. Nebula ya babikola, si chibi. Ah, fani aso kukwata na kusike no, na wana kusike video, wana kuyolugoye. Inappropriate touches. Na ye, ababa fani, just tuba tu inakufuna ingeli jetuchi handle ingamu. And I have a way I handle my fans. Ze kukanze tebachi kola nyo, kukwate. Mba welcoming us so. They don't have to grab me. Tu ino busungu kwa njaulo, tu ina characters njaulo. Oria is over short tempered, munai. No muzanyira ko na nyiga. So them suggesting I am not sina nyobusungo bo. So binyi zoluso waliwo wechibera nga chiri too much nga nawe bo manyi. You hand but I handle it. I know how to handle my. I was performing masuka at a federation to in a jam sessions. So we jam and we jam together to imba fena. So kusanganga nyimbye nomulala naye nga imbye nomulala nabalala. Tuli family, we one family and it's just, you know, for unity and for the love of the music. Tewali cha chilala chitamu. Fena tubawo nino mba no mwami nawe ngabo bano mchana nange mba yo no muntu. Wemba wemba mulavu mba no muntu. Oba muyimbi, oba si muyimbi. Oshegera, yone balavu. Era newe munsi bake omuntu si chibi. Okwagala omuntu n'okwagalibwa si kibi. Lero akitobaleka omusajja wo mutuufu ne bakwesonyiwa. Bajamula bakulu naku lw'embaga n'okwanjo. Lydia Jazmine nga muti embaga. Muti obuvunaanyizibwa abayimbi abakyala lwaki? Tetutya. Tewali atayagala kubeera musanyufu mu bulamu bw'ensi eno because we only live once. Everybody wants to be loved. We all want to be loved and we want to love. Naye emirimu gye twalonda ffe abamu. Bufumbo nnyo okitegeera so kati nze nina ebyokola bingi so agenda mbu ntandika okufumba essaawa zino tekitegeeza mbu sirina bayagala kumpasa banze saagala fumbirwa okitegeera naye time tenatuuka time bwenetuuka nga ndaba maze byenjagala okukola oba nga ndi ready kubeera nga sifumbiddwa oba sifumbirwa kyeza siba na musajja gwe njagala oba siba mulaavu. Yes, so, Eh.